Mukunja mako Wendobeso. Ndabe naku zino wakutea kasento wakufuka ambasada we dembe ilitaliwo. Bliwe wetu nuzamu akasimu ofuba kubiriza banna Uganda n'okubajjukiza nti bannange mu Uganda tuyina emirembe. Nkimanyi waliwo obumulumulu obutatambula bulungi kangeze obwavu. Naye kasita tusobola okukola ntudde waka mirembe tukozese dembe lino bulungi tusobola okugaggawala Mukunja mmaka. Eddembe singa libadde weeriringa ddala kituufu weeriringa n'abaakutumye bakakasa nti baalituwa tewaalibadde ensonga lwaki bakutuma okubeera vijje w'eddembe. Eddembe liringa ng'ekigambo omwana omujja na nnyina kyeyogerera. Singa ojja ewange ne nkulaga abaana ab'enjawulo n'ombuuza oyo y'ani ne nkugamba nti ye bwoya nti yabeera ani y'owa muganda wange kakati bwe ntuuka ku mwana omujja na nnyina n'ombuuza ate oyo y'abeera nde n'obeerako ekikyamu ku muto kubanga ekigambo omwana omujja na nnyina kyeyogerera. Kakati n'eddembe liringa ng'enkuba. We libadde tewayinza kubula kaabe muzibe kaabe kiggala asobola okulirengera. Kubanga enkuba singa ekeera n'etonnya ku kitundu kiggala n'omuzibe basobola okukitegeera nti leero enkuba yatonnye. Eddembe teririna kubeera na bulango kubanga ddyo lyennyini lyalibadde kalango. Era omuntu ng'agabye eddembe teyeetaagisa kutuma bantu kujjukiza nsi nti bannange tuyina eddembe kubanga eddembe we liri lirina eddoboozi n'okusinga emizindaalo gya nzenwa. Lirina eddoboozi n'okusinga emizindaalo gya Rakedube gye nalaba egyali gisinga okkuba mwaka gwa 2023 nga zze ku Nairo Hotel. Eddembe lireekaana. We liri libukalawo. Eddembe tebalyogerera. Eddembe tebalitembeeya. Era bw'osanga omuntu yenna ng'atembeeya eddembe manya nti atembeeya kicupuli kya ddembe. Kubanga tewaliwo katale ke wali osanzeko nga kuliko eddembe abaaye mujja eddembe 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 lisobola okwetambuza ng'oluyimba ne lituuka wonna we lyagala azirongaazi lifulumiziddwa. Oluyimba olutannafuluma lwe lwetaaga okwogerera bannaye ninayo akapya nalinanga mukwano gwange taata wange Matiya Luyima ne Matiya Luyima nga buli lwansanga aŋŋamba yeekolera ninayo akapya bakayita statafa. Nga buli wansanga ŋŋamba yeekolera ninayo akapya bakayita statafa. Naye omanyi lwaki yakoogereranga nti ninayo akapya? Kubanga kaali tekannafuluma. Bwe kaamala okufuluma teyaddamu kuŋŋamba wakawulidde wakawulidde akapya kubanga kaali kakulumye nga kasobola okwetambuza ly'eddembe. Kino kyokola Museveni ajje ng'akikozesa abantu ba radio okumala akabanga. Bwe mba seerabidde ndowooza okulonda kwa 2011 bwe kwaggwa Museveni yabaza radio ezirina programu z'okumakya ez'amaanyi binsanga wano ku Radio Simba nga yali ekola oyo Ssenkubuge ne Kaliisoliiso ba Abe Mukiibi kakati nga tebannabaako na kye bakola yadde okubasaagala agalamidde nga basooka kujja bannange ebigenda mu maaso mu ggwanga weebiri kale ebinyigiza baalinganga emmese nga baluma bafuuyirira kale ebinyigiriza weebiri ebigenda mu maaso mu ggwanga naye munnange ate lowoozaako bwe bakusiba emyaka etaano abaana bo bwe bakuttira mu kwekalakaasa abaana bo mbadde nkusaba teweetaba mu kwekalakaasa. Museveni yakozesanga Ssenkubuge ne Abe Mukiibi okudiscouraginga ng'abantu abaali egasse ku bakulembeze abaatambuzanga enjiri ya woko tuwaka. By that time bakyaliko n'obusungu kuba baawulira nti babbiddwa akalulu omanyi abaakozesebwanga okubawugula beebo abantu be muwuliriza kakati akomyewo ne tekiniki emu okuva mu Mukunja mmaka omwana we w'abakafeero yajja abunyisa enjiri ey'ekijjigga. Hanange tuyina emirembe naye emirembe badde mbasaba tugikozese bulungi. Gwe kyogamba kakati emirembe gye gitumazeeko emirembe. Bamuudinisanya bali mu kkomera babakaka amnesty n'okwetonda n'okupulidinga guilty basobole okubawa ekisonyiwo ddembe lye libabonyaabonye. Olivia Rutaya omukyala yalina omwana omuggalidde emyaka 40 omuggalidde lwa ddembe lingi lye limubonyaabonya abaaye. Munnange wange Jekana Nadduli yali omugezi okuzaamu mwana wa Buganda ali mu ntaana lwa ddembe. Munnange ono omuwala yani
mwanyina fe mugenzi Rita nabu Kenya gwebazi kechivoga ali muntana lwa dembe Dani Cheyune Michael Kalika Ziggy Wayne Sweet Pepsi Yasini Kauma bali muntana lwa dembe obo omusaigo walaba mu motoka ya Kyagulanyi mu Arua ng'omulambo gwa Yasini Kauma gwesigamye guti mu kitaba ky'omusaayi ekitaba ky'omusaayi ekyo kyajja lwa dembe amasasi ge baamutulisa amangi gaali ga dembe abaganda abattibwa mu mwaka gwa 2009 abangi battibwa lwa dembe bannayuganda abattibwa ku 18 November mwaka gwa 2022 omwaka ogukulembera okulonda battibwa lwa dembe ettembe liwunya eddembe lirina akawoowo akalungi eddembe lirina akawoowo akandaavu eddembe tebakyetaagisa kugamba nti liri wali kubanga eddembe ne bwe litoogera na ddoboozi lisobola okukozesa akawoowo ne likutuukako kakati gwe kino ky'ozze okukola okujja okubunyisa enjiri ya Uganda erimu eddembe nkulaba ng'akutta akawoowo ko kakalifuuwa ak'ebbeeyi okakube kukazambi kalifuuwa neeba muwaana nti awunya bulungi mwana wattu toyinza kumusiiga ku kazambi oba toyinza kumufuuwa kazambi nti kazambi asobola okuwunya obulungi eno gavumenti gyogezaako okutembeeta kazambi tewaliwo kika kya kawoowo kisobola kunyiriza gavumenti eno neewunya bulungi mu nnyindo z'abantu oba neewulikika bulungi wadde oliddijje mulungi ng'osobola n'okufuula ennyimba embi ennungi tewaliwo kirungo kyonna ky'osobola kuteeka mu kayimba ke bayita gavumenti ya NRM ne kasobola okusaundinga gudu gye tuli kiri okke okulya ssente zaabwe naye tolyanga ssente z'okubeera ekibuloka omusajja ali agaye akayagala nnyo olaba omusajja wewali bisegerwa omulaba nti alinga omubi naye alina ssente ky'olinga ky'ogezaako kukola tukozese eddembe tusobole okugaggawala gwe ky'ogaa gwe mutegeevu nnyo n'ogwo omutwe gwe ogukulinga olubengo okubanga gwe wekka asobola okulaba eddembe eriri mu Uganda oba okubanga gwe wekka asobodde okugaggawalira mu ddembe eriri mu Uganda emyaka ana kwe gatubadde bazibe tetulabanga ddembe emyaka ana tubadde bakiggala nga tetuwuliranga ddembe emyaka ana tubadde balwadde bassennyiga nga tetusobola kuwunyiriza ku kintu kye bayita ddembe wabula mbu gwe wennyindo ennene asobola okuwunyiriza eddembe gwe w'okutu okunene asobola okuwulira eddembe gwe w'amaaso manene agasobola okulaba eddembe totusiriwalirako ffe waffe tulinayo ebijja by'ensi etaliimu ddembe abaana abamu baamulekwa lwa nsi etaliimu ddembe nga bazadde baabwe battibwa nnakyemalira waliwo n'abaabuzibwawo situmanyi oba tubateeke mu baazaawa oba mu baafa mu nsi sebe erimu eddembe bakibalama baddamu lyataawo be mumanyiiko naye ababuziddwawo eyo mu nkukutu sijja kulimba nti bali mabega ekibira ky'amabira ekyo ekiriro ky'ekaluma ekya Nairo n'ekyawa muli emirambo gy'abannayuganda muli emirambo gy'abantu kakati abantu ensi erimu baamulekwa b'ebyobufuzi abasibe b'ebyobufuzi abatulugunyiziddwa n'abaliko obulemu gy'ojja okututegeezaako nti erimu eddembe eddembe lye lyatta lw'omwa lye lyakubya lw'omwa amasasi omanyi muyimbi bamuyita Lucky Dube yagamba nti so far so cool still living today but you don't know what tomorrow brings in this crazy world people dying like flies people die like flies every day you read about it in the news but you don't believe it you will only believe it when the black man in long black coat knocks on your door because you are his next victim chijja kumala kutuukako